Abakoze katemba kubadde kozi wa Lawrence Chiza Livingstone ngono ya defense we chalo Kijidde na Lusuga Godwin Katerega ngono abadde yakagatibwa mbufumbo butukuvu ne muchala we sabiti ewedde nomulala tegerekeseeko eri akawesa ngabano Bubbi emmotoka ya Sulaiman Sekamanya omusubuzi mu kitundu kino kigambibwa nti bano bazze nga benyigira mu Bubbi ne banyaga ebintu by'abatuuze nga Yesekamanya kigambibwa nti bamubba mmotoka ekika kya kanta ebyuma ebikuba amazzi n'ebirala nga naye alabidde awo nga bamubba beereese bokka bano Bazze batambuza bigere nga bwe boogera ebitakwatagana nga ye defense bwabuziddwa atandise okwogera ebigambo ng'alinga agudde akazoole ye Kaweesa bwabuziddwa ekimubbisa atandise koolo bya nnyimba ekintu ekisanyusizza abatuuze. Chokala badde bakyali awo ne zireeta omugole Katerega naye atandise okwogera ebitakwatagana nga bwagamba nti ye yagulako pikipiki emitwalo asatu era n'atandika okuginoonya ng'abatuuze bwe bamukuba olube. Waliwo omutuuze alumiriza defense okumubbako enteye nga bali bakwatagana bulungi naye n'amwesamba. Kyokka abatuuze bavumiridde ekikola kino ne bagamba nti obubbi bubadde busose nga kino kigenda kubeera kyakulabirako eri abantu abalala. Bano era bavumiridde ekya defense ate eyandibadde akuuma ate okwenyigira mu Bubbi ne basaba wabeerewo obukuume kuba ebisolo byabwe bisusse okubbibwa. Twawukana naye nanemukubira essimu n'angamba wali osusizza abataka okuva ne mugamba toddanga ewange okuva bekukwatidde mu Tukole. Nkwebuuza baani abayinza okuva ewala ne bajja ne bakubbako funoka ebintu bakukubiriza tukuuma eri eno ngatte bagalo okuta bagenze okulya defensi yeklaki yakulembera abantu. Bwe tuviiridde mu kifo kino ng'abatuuze bakyagenda maaso n'okulinda poliisi ejje bano ebatwale bavunaanibwe ogw'obubbi. Katerega Edward ajirabyeko enambe yo kichipicha Alemzai mwekage ndewa kaa.